Ku makya g'olunaku lumu mu mwezi ogwokubiri 1980 Besigye yali yeeteekateeka agenda mu ggwanga lya Nairobi okubaako ebyuma by'omu ddwaliro by'agula asobole okubeera nga biguza amalwaliro g'obwannannyini agaali gatandise okumerukawo mu kibuga Kampala. Yadde nga Besigye omulimu gwe gwali gwa busawo, wabula Besigye yali musajja mukujjukujju asobola okukola bizinensi yonna ebeera emujjidde. Besigye yanona tiketi ye ey'ennyonyi okuva ku Uganda Airlines Offices ku Kimathi Avenue n'atambula nga yolekera Kampala International Hotel oba giyite Sheraton Hotel okubeera nga asisinkana mukwano gwe Saidi. Saidi yali mutabani wa Abdallah Saidi Fundikira eyali akulira oludda lw'opposition mu ggwanga lya Tanzania. Kampala International Hotel yali mu nteekateeka yakubeera nga ekyusa erinnya lyayo eyitibwe Apollo Hotel oluvannyuma lwa Apollo Milton Obote kubanga yali akomyewo mu buyinza. Besigye olwatuukawo yayolekera akasenge k'essimu asobole okubeera nga akuba ategeeze gwe yali azze okulaba nti atuuse. Wabula yali akagituukako bw'ati ne wabaawo amukwata ku kibegabega. Besigye okukyuka atunula ani amukutteko agenda okulaba omusajja gwe yali talabangako. Omusajja n'amutegeeza ateeke wansi essimu. Besigye kwe kumwanukula nti lwaki. Mu ddoboozi lyali lirabika nga litandise okubeera ekkambwe. Omusajja amuddamu nti ateeke wansi essimu amugoberere. Besigye yatunuulira omusajja nga bw'abirowoozaamu era ekyavaamu Besigye kwe kumwanukula n'amutegeeza nti bw'aba amwagala atuule awo amulinde. Besigye abeera adda ku ssimu okukola by'akola. Omusajja n'amukwata ekitogi n'amusikambula ng'amufulumya akasenge k'essimu. Mukadde ako ne pisito yavaayo n'agisonga Besigye mu mbiriizi. Emmundu bw'evaayo Besigye yali takyayina kyayinza kukola era nga n'abaali awo okumpi bakanya kutunda butunuzi abalala nga we beesiga okusobola okudduka ekibambulira. Bino byonna nga bigenda mu maaso, waliwo omusajja yali ku mabbali ng'abatunuulidde. Ono yavaayo naye ne yeegatta ku musajja mukulu ono ne basitula Besigye ne bamuteeka mu mmotoka eya Land Rover. Besigye bamuteeka mu bbuutu ya Land Rover ne bamuvuga ne bamutwala ku International Conference Center. Gavumenti ya Idi Amin ye yali yazimba Conference Center eno mu 1975 Uganda bwe yali yeeteekerateekera okukyaza olukuŋŋaana lw'amawanga g'olukalu lwa Africa. Wabula obumu ku busenge ku kifo kino bwali bwafuulibwa obw'okutulugunyizaamu abantu ssaako n'okubattiramu. Era wano abakwata Besigye we baamutwala ne bamukwasa omusirikale. Omusirikale ono yamulagira aggyemu engatto ssaako n'omusipi. Olwo nga briefcase omwali ssente, paasipooti, tiketi y'ennyonyi ssaako n'empapula endala baabimuggyako. Ku mabbali awo waaliwo akasenge akaliko oluggi olw'ekyuma. Baakagula era omusirikale n'alagira Besigye ayingire. Wabula ng'omusirikale ono ssaako n'abasajja abaali mu ngoye eza bulijjo abakwata Besigye baali tebannaba kumweyanjulira. Besigye olwamuyingiza mu kasenge kano bwe batyo ne bakaggalawo. Mu kasenge kano mwalimu abantu abali eyo 30. Wabula Besigye teyasobola kubeekenneenya kuba temwali kitangaala kimala. Ono agamba nti yali akimanyi nti bakoze ensobi okumukwata era nti akadde konna baali bagenda kumuta asobole okugenda ku lugendo lwe era ng'essaawa zaali ziweze 5:30 ez'okumakya. Akaseera kaawerera ddala okukkakana nga ziri mu ssaawa 7 ogw'emisana era Besigye abaali awo agenda okuwulira ng'omusiraamu ayaziina. Essaawa zaagenda okuwera 9 ogw'olweggulo ng'amagulu ga Besigye gatandise okufuuyirira. Kye yaddako okukola kwali kusitama. Ennyonyi ya Besigye yali yakusimbula ssaawa 10 ez'olweggulo wabula obubonero bwali butandise okweyoleka nti ono si bwa kugenda Nairobi akadde ako. Besigye atandika okukakasa nti embeera emubijjidde. Ssaawa zaali 12 ez'olweggulo ng'olwo amagulu tegakyasobola kumuwanirira kubeera ng'asitama. Kye yasalawo okukola kwe kubeera ng'alongoosalongoosaako wansi era bw'atyo n'atuula. Guno gwe gwali omulundi gwa Besigye okubeera ng'aggalirwa era wakati w'essaawa 2:03 ez'ekiro bannamagye babiri abaali batamidde bajja ku mulyango nga bali mu kwogera mu lulimi olulwo. Kyokka oluvannyuma baalingiza munda ne bategeeza oba waliyo eyeetaaga caayi. Besigye mu bwangu bw'ekitalo yaddamu nti ye kuba yali amaze akaseera akawera nga tafuna kazeeri lubuto. Era mpolampola bw'atyo n'ayimuka. Kyokka agenda okwetegereza nga banne be yasanze munda tewali n'omu asituka. Muli n'alowooza nti bo tebaagala. Agenda okukitegeera nti kye baali bategeeza teyali caayi nga batandise okumuligita emigoba nte. Bannamagye bano baaleeta waya y'amasannyalaze eya kopa ne bagiwetamu emirundi 2 ne batandika okuligita Besigye emiggo nga balinga abakuba omusota. Baali tebafaayo ludda wa we bakubye. Wabula Besigye kye yakola kwali kubikka mutwe gwe n'aleka ebitundu ebirala byo ne bigabana. Akaseera nga kayise bano nga bakyakuba Besigye, omu ku basibe omulala eyali awulikika nga mukaddekadde
yaleekana mu lulimi Oluswayiri nga bategeeza balekeraawo. Bannamagye bano balekeraawo okuba Besigye kyokka ne baddira omukadde naye ne batandika okugimukuba kyokka nga basiba balala bo baasigala basirise. Bannamagye bano abatamiivu bwe baamala okukoowa baatambula ne bafuluma. Olwo Besigye n'asigala nga yeebase wansi nga yenna ali mu bulumi obutagambika. Nga wayise ennaku 3 nga Besigye musibe, oluvannyuma yatwalibwa mu kasenge 2011 aka Nairo Hotel ne batandika okumubuuza akana n'akataano. Era Besigye agamba nti abasinga obungi ku bwe baali babuuza akana n'akataano tebaddangayo kukubwako kya mu lubaale. Abakwata Besigye baali baagala okumanya obanga yeetaba mu miitingi y'abayizi ku ssettendekero Makerere. Era nga bano baali baagala okumanya obanga Besigye alina akakwate ne Museveni ssaako n'abalwanyi b'abalala. Kyokka mukadde ako Besigye yali talina n'omu gw'ayogerezeganya naye ku abo be baali bamubuuza. Era bano baali beebuuza kiki ekitwala Besigye Nairobi kubanga bangi abaali bawakanya gavumenti ya Milton Obote gye baali basinziira. Besigye bano yabategeeza nti amazima gali nti talina kyonna kyamanyi ku bye baali bamubuuza nti era ye yali agenda Nairobi kubeera ng'agula byuma bya ddwaliro. Wabula yadde nga bano yabagamba ebyo era baasigala bamusibye. Nga wayise wiiki singa 3 nga Besigye ono musibe, waliwo Kano Omutanzania eyajja mu kifo ekyo we basibira abantu. Abatanzania abawerako baasigala emabega oluvannyuma lw'okuwangula Idi Amin ne basigala emabega okubeera nga bateekateeka gavumenti ya Milton Obote wakati mu kumuzimbira eggye. Wabula Kano ono yali yagendako ku ddwaliro ery'e-Mulago okubeera nga ajjanjabwa era nga Besigye ono ye yamujjanjaba. Era nga munnamagye ono olwalaba ku Besigye n'amujjukira era bw'atyo n'amuggyayo mu kasenge mwe baali bamusibidde. Besigye yategeeza byonna ebyali bimutuusiddwako. Wabula Kano yeewuunya nnyo okuwulira nti Besigye bamuvunaana emisango egifaanana bwe gityo era n'amusuubiza okubeera nti agenda kukola kyonna ekyetaagisa asobole okubeera ng'ateebwa. Olwo ku ssaawa emu ey'olweggulo abamu ku bakuumi bajja Besigye ne bamuyitayo mu kasenge. Ono baamuddiza engatto ze, omusipi ssaako ne waleti ye. Bamusindika mu kasenge ka 226 ku Nairo Mansions era ng'eno gye yasisinkana Major Francis Agwa eyali akulira military intelligence. Wabula nga mu kasenge kano oli Omutanzania yalimu. Major Agwa yategeeza Besigye nti waliwo ebyogerwa nti alina bye yeenyigiramu era n'amukakasa nti bali mu kukola okunoonyereza era ne bamusaba abayambeko mu kunoonyereza okwo. Wabula Agwa n'ategeeza Besigye nti Kano Omutanzania yabategeezezza nti Besigye tayinza kwenyigira mu misango egyo era nga bamukkiririzaamu era ensonga lwaki bagenda kumuta. Wabula nga bamwetaaga okujja buli lunaku ku ssaawa 9 okubeera nga yeeripootinga era nga wajja kubeerawo omuntu ajja okuba nga amulinze. Besigye agenda okutuuka awaka nga ziri mu ssaawa 2:30. Ono enjala yali emuluma n'okubeera ng'akyalina ebisago. Mukadde ako Besigye yakubira mukwano gw'essimu n'amutegeeza byonna nga bwe byabadde. Era mukwano gwe n'amusuubiza nti ajja kumulaba enkeera ku makya. Olwo enkeera ku makya nga mukwano gwazze baatandikira bwe baali bakomye ne bakakasa nti ddala kituufu Besigye tasaanidde kubeera mu Uganda muno. Asanye okuddukamu mu bwangu bw'ekitalo. Besigye teyasobola kusiba yadde ekintu n'ekimu ng'atya nti singa babayimiriza ne babakebera biyinza okumuwoosaayo. Ono yayingiranga bwe yali mu mmotoka ya mukwano gwe bwe batyo ne bavuga nga bava mu Kampala wabula nga baalinga beewala okuyita ku makubo okwali road block. Bano baakwata Eastern Uganda era nga bano baagulirira abasirikale b'oku nsalo bwe batyo ne babaleka ne bayingira Kenya. Era nga mu kusala zaali 12 ez'olweggulo bwe batyo hotelo gye baagendamu baagituukamu obudde nga buzibye. Yadde nga Besigye yali amaze okudduka mu Uganda wabula yali tamanyi gy'ayolekera n'anteekateeka kizaalina. Mu hotelo Besigye gye yaddukira yasangayo Jim Muhwezi ne David Tinyefunza wabula nga bano bonna yali abamanyi bulungi. Baali bava ku kyalo kye kimu ne Muhwezi ekyalukunjire ate nga Tinyefunza yali chairman wa Michel Hall Besigye mwe yali asula ku ssettendekero Makerere. Muhwezi ne Tinyefunza bwe baali bamemba ba UPM era nga bonna baali basirikale wabula nga baali badduse mu ggwanga oluvannyuma lw'okuba nti baali batolose ku police station ey'Ejjinja gye baali babasibidde era nga baali mu nteekateeka zikomawo wano mu ggwanga beegatte ku bakwatammundu ba Museveni basobole okulwanyisa Obote. Okusisinkana kuno okutali kuteeketeeke kwaggula Besigye amaaso okubeera nga yeegatta ku bakwatammundu balwanyise gavumenti ya Milton Obote yali etulugunya abantu n'ekiyali yeerabiddeko.